omusajja omuloge aleka wabaana bazadde baweerera abaana b'omusajja omulala. Tuva ku bala. Tufena tunakane kanye. Bobo. Mbe. Mayanja. Leo tambude kone mwalao. Tambude kone mwalao wange. Mwinange. Leo tika kukule. Mutwala wa senga weyo. Yabada mwagara. Mayanja ochimanyi. Oina katiba. Omana ya kumala yo. Deyake ya kuba. Ya kuba. Wamuzala mchikade kade. Kale tunalaba kade. Owe mitu mfuata. Soko je. Mama mumpe imuka tono nyo. Wanu usiku wala mama. Owe mitu mfuata. Eji kutambuza mchibuga nutu kanu kutambula mchibuga. Ngumukazali bukunya buwatio. Ngumukazali obweliri. Nuswato uswala. Kalo uswade yona joisi. Hamba baby. Omambo ya mba deka. Obu. Omji. Oyo mayanji. Bwaga mambo ya. Ya itako. Maji. Ya sangu ka. Nuzo chie. Obu. Ebe. Akantu. Sorry. La ABS muyi. Ya la mamusa jomulogu. Mamusa jomulogu. Aleka wabaana bazadde baweerera abaana b'omusajja omulala. Omusajja omuloge aleka wabaana bazadde baweerera abaana b'omusajja omulala. Omusajja omuloge aweerera omwana omuggya na nnyina n'aleka ababa okufunga ku kyalo. Emmere agisima mu fooko n'ennyumba emunyira zizi n'afubutuka emisinde nga bwe bagobye. Abaleka ne musula enjala ewaka ewamalaaya balya luwompo n'okitunulira n'okizaawo n'obulokikwa mu bulago. Agasajja ne mumulengeza ensobi zamuggyawo munnange taziraba baamuleka mukasala kkubo. Omusajja omuloge. Wabula ABS muyiiya laba omusajja omuloge.